kabenja ulo abamu tumanyaje bava abamu tubalabirawo nga bagagawadde nitwanga ingi dewa ina sente ebisere bisinga fesente zo tubatu zaagala nga tetutegedde bazijewo bazijewa ekyo olumu tukibuuza luvanyuma kale nno kuvera ddala kuba Mike Ezra butuuka kuba kuba Don Ivan Ssemwanga n'omukyalo eba yabulirawo bannange blaka blaka nkumisinga n'abalala ab'enjawulo bwe batyo basocialite ebiseera ebisinga bajja ne bayiwaayiwo omusimbi ne bagenda waliwo omugagga aze agamba nti ye kino si kyagenda okukola ono nno emutandisi w'amasomero ga Lakwinta agamba nti ye ate ayagala ayambeko ku bantu abawansi alabe nga nabo basobola okuvaayo bafuneko ku ekyo akasente kayina agange baatuna dokita wa KRV wakalungi ndi musajja abadde mu America okumala emyaka 18 nga nkomyewo e Uganda okulaba nga nyabako baganda baffe abantu bangi kiki ekisinza okunnuma ku mutima gwange abamu ku bagenze mu America nga bakuba ekyeyo nga naffe tubaddeyo bwe bakomyewo abalala bajja namukweraga kujja mu maaso g'abantu kutandika kuba wabuwalaki mwenge kwagala kweraga kuliwasize ku meeza mu mbeera ez'enjawulo naye nze emyaka 18 gye mbadde mu America ekinkomezaawo kwe kwagala okukwata ku muntu owa wansi owa bulijjo kubanga nange okugenda kwange mu America nagenda nga sina kyenna nagenda nkube ekyeyo nfune sente naye Katonda atuwadde omukisa nenkwata mikwano gyaffe mwana weka mbudde wemateyo nenfuna sente kati nkomyewo e Uganda sagala kusima nsiranga abala bazikola batukuwalajya bulira abantu walajya bafukeko omwenge abikuka akawanika amakooti kubanga ava mwana weka naye nze nkomyewo e Uganda okulaba nga nkwata ku muntu wa bulijjo ezange zigenda ziyiwa mwenge zigenda kuzisaasaanya kuziwagala kweraga kuzikuba bayimbi wali mu maaso g'abantu bandabe nga alina sente neetaaga omuzadde era bwe natuuka mu Uganda zivuddewo amasomero 19 agamba nti ye tagenda ate kubeera nga Brian White kuyita bayimbi nti mujje mulye ku zino okubeera nga Brian White aze ng'agenda ku mwenge ku bantu mukubo ng'abazulako alage nti alina sente ezange ezange zinfulirimu ez'omu America n'abazungu bnc okuyamba abantu mu Uganda ezange zaku